Mutaginge Uganda Police. Ono mwana owobuwala adi two faces obabo weeyita omulungi nsaba kusonyiwa mba mpronouncing bubi erinnya lyo. Yagenze n'akola video n'anyumya story nga eyina kye tuyita first hand information. Story eyo yonna bw'ogiwuliriza ebigambo ebirimu entambula gy'etambulamu byonna bifiitinga ku bintu ebyatuuse ku Diana. Okufa kwa Diana Scouse simanyi yafudde atya ge mazima. Naye ku byempulira be bagamba be yafudde azine okumurepinga okumutuga okumuyingirira mu nnyumba biki kuyina emabega kye kunzizizaayo ebirowoozo byazzeeyo emabega kuva kiro njagala okwoga in fact naye njagala okukola story eno naye simanyi lwaki ate saagikola but this is the right time I think okugikola. I had a friend, she was married, happy. Omusajja buli kimu akimuwa. Omusajja from nowhere n'afunayo omuwala omulala. Omusajja afunayo omuwala omulala n'akikweka. Abasajja bali lwiyo bwe bafuna abakazi abaali bbali ne baba nga babalabirira babakweka bakyala baabwe tebabagamba. Kakati omukyala bino bebeekebeza amasimu g'abasajja agenda asanga message z'omuwala mu ssimu. Wasanga message mu ssimu nga enamba yesimu agijjamu. Of course nga bali banyumya nga balaga batutte ne banga nga beeyagala. Nga ajjamu enamba yesimu. Nga akubira omuwala nga mugamba weesonyiwe bba wange. Oba onjagaza emirembe. Weesonyiwe bba wange. Kati ng'omuwala akubira bbawe nga mugamba munne mukyala we yankubidde biki na biki. Musajja era nga asirika. Kakati omukyala ono yatandika ng'okwagala ng'okubbanga essimu yaani y'omusajja we. Akeberemuko ku bawala abalala. Oba mumpulira. Kakati lumu omusajja amusanga mu ssimu ye nga mugamba naye baby ebintu byokebera mu ssimu yange nga si birungi nze nga sikebera mu ssimu yo kitegeera kuba nawe oli mukazi mulungi nali badde ndalikiranga buli kaseera nga nkebera mu ssimu yo. Omukyala namugamba tokebera mu ssimu yange because okimanyi nti sirina bwenzi bwenkola n'obumu era okikakasiza ddala nti sirina bwenzi bwenkola n'obumu okitegeera. Namugamba mbadde omusajja n'agamba omukazi mbadde nsaba buli omu essimu ye agisigaze nga ye n'obulamu bwe busigalenga bulamu bulamu atambuza obulamu yaje tuli bafumbo. Omukyala namugamba tojja kundetera wano sirimu tojja kundwaza tojja kola kye biwe bityo. Kakati nakola ki n'agamba namugamba omugayi n'agamba omukyala n'agamba mukazi we namugamba mbadde nsaba n'abantu abo bogenda okubira amasimu toddamu bakubira simu okitegeera nsaba weefokasingako weeyagalenga ggwe tononooza abantu balala kiki kye sitakuwa waliwo kyonsaba ne sitakikuwa ne bammotoka ng'ojagala mu mwezi gumu ogifuna kiki sitakulabiridde bewa mwe bajjula oba tebasoma bonna bayimiridde ku nze mbadde nsaba ondeke tambuza obulamu bwange nawe otambuza obulamu bwo mumpulira. Omukyala nga agamba malaya yakubira nadda ssebo n'akugamba nga we nakola ki nga we namuvuma ssebo kati nze afuuse omubi biki kale tujja kulaba imba ndi awo gyenzungira nga nange nga bankubira akasimu nga mukwano gwange nteeka mu mmotoka nga tuvuga nga ntwalako ka breakfast bati mukuvuga mukugenda nga ngamba ade oyinayo abavubuka bw'omanyi abakubi oyinayo abavubuka bw'omanyi abakubi konze nga batya nangamba olwo bano bagayi bano bebasasula babanga 5 ku 3 ng'osobola omusasula ssente zo n'akukubira omuntu nengamba simanyi bulungi nangamba ate ntera okulaba oli mukono gwa Wembule mulabanga alina bana bavubuka abangi nemugamba abantu ba Wembule abo baana tebakuba abantu nemugamba boyagala abantu abakuba abantu oyina kufuna bano bagayi abanyakuziba obusimu babeera ne ba leaders baabwe kati wofuna oyo leader yakufunira abantu gwoboyagala okube ani goyagala okuba nti bannangeze kolaba mujja wange afukidde ekizibu mujja wange bekyantwalako amaka biki nemuga ekiki kati nange olwokuba nali njagala mukwano gwange nambe nga mulaba ali mu kunyolwa nengamba ekiki omuwala nga amanyiro munamukubira n'essimu n'anvuma n'abaana bigamba omusajja kati takyampa mu kitiibwa omusajja ampisamu amaaso olw'omukazi nemugamba bbaawe asulayo ewaka nangamba asulayo nemugamba good enough bunaku ajja ewaka n'asulayo koye kale nemugamba okay then awo kitegeeza waba bbaawo bunaku ng'akomawo n'asula ewuwo mujja butalinakuwangula tokiteeka onyo nangamba nedda ekiwalo kyo kyepankanya olwokuba kirina akabina biki naye njagala abasajja nga 3 walla ebino byogera ndi musiraamu njagala abasajja nga 3 bamuntambulirako byakola kuba bangamba akola gym bamuntambulirako ku gym basasulire gym batengala bokola gym bamanye programu za buli kimu kyakola bwe bana amala okukimanya then abo bamufungize njagala bamukwate bamukozese bonna 3 muyepakira n'akabina ke weba mwana mukoza
bamukube bamuteke ku kantu akasembayo wekati abere ku kayuliri akasembayo wekati webamala okumukuba myogera nze kakuba mwana this is really crazy and nga kituufu naga webamala okumukuba nga mutuusiza kagundi akasembayo katikiti akasembayo bamubeke simu yo bag je yamugulira by that time ndoza yali 14 iPhone 14 yaliko bamubeke yesimu bamubeke buli kimu batwali ne bebagala bamala bakube bifananyi babinsindikire nemugamba then wamala okusindikira bifananyi okulecha omayeza nali njubisa waneno mukutani kangamba wabaya bamukuba ngasimanyi mukwano mudelize okurepinga delize okukuba okutuka kugundi eyo ekufa delize okubba buli kimu ne kati neso kansirikirira by the way you guys is any muntu atya katonda ndi muntu mukwano gwa katonda ndi muntu akola katonda byayagala ndi muntu atakola mazambi ndi muntu atasobya muntu okuleka ngo nyigiriza nnyo nenkogerako nengambe kimala but yenze muntu yagala okulaba abantu nga bali bulungi nemukane mani nakati yakimbulize ennaku 3 awo nebuzabuza naye nga ekyo kiri nange nali ntidde kandi kwenda mu okunda banakimuza nangamba bagayi batuse ku kine mugamba mani tukyanoonyako awo biki ningamba ko ne sister wange Shakira nimugamba mani gundi wanyonya basajja bagenda kukuba mujjawe naye natiddemu mbu ate kumurepinga mbu ate kukola biki byonna Shakira ngambe bya kisiru nawe nze temubinteekamu ebintu byamu ngamba mukazi omwana alina omutima gw'ekisiru oyo yadde kyaliwonze mani kakati nakola atya omukyala soka with drawing that nonsense ngamusanga namugamba naye mwana nabadde walo n'ekirowoozamu era yasoka kumbuza nangamba bagayi bali wali wabafunye namugamba nafunye namba y'omukombe mulimba namugamba nabadde nafunye namba y'omu nenjogerako naye nagamba basobola okukola nti sente meka nangamba buli omu yayagala emitwalo 2 ewamu gye emitwalo 6 munaye enkaga gikussa ofa nkiddamu nti emitwalo 6 ofa siyogedde na mingi abavubuka kukozesa kukuba mwawo ne babawo emitwalo 10 ofa kakati munnange inga omukyala mugamba naye amanyi nga tukatadde nnyo ku oyo fala mwana talina kyalinze namulabi mwana nengala ne muzipejiza zonna ne mulaba talina makulu okitegera talina makulu biki ne my dear nalwanirira omuwala oyo takimanyi nako ate yali akimanyi nti ndi mukono gwa mujjawe waliwo ekiseera kye yatuuka nansangako n'atya n'okutya nayagala yesoga emotoka yadduke naye nga nze simuyinaako buzibu okitegera nalwanirira omwoyo gw'oyo omuwala paka ebiseera ebisinga wetubeera n'abantu tubeera nabo bennyini babeera evil tuba tugenda fuuka evil fena tuba tugenda kubeera ba evils nze namugala nemugamba oyo mwana talina makulu tomumalirako namaanyi go noba obusente bwayagala omuteekamu okumugwa bwa kisiru muleke nemugamba look at yourself omusajja asula wuwo omusajja wuwo okyegera oli just yamubako bubbi antogenda kugaana muntu kubba ku bbaawo kasita bbaawo abeerawo okyegera kati gwe bbaawo omulage nti noonyirira olabika bulungi nnyo biki twetwalengako out whatever buli kimu kazi nemujja ku nsonga yamujjawo kamirungi ganja nga yagala bamukozese bamukube paka kufa bamukubire ebifaananyi babimusindikire mukitegeera so kati abakazi banange kale kasita munna ensi eno katonda yatuwa bulamu nakufa buli muntu amala nafa etukaziika ono gwose mu 226 gwejja kufa mu 228 naye nabwe tujja kuziika kakati gwe okutta munno olw'omusajja oba tokoze win because kyemanyi ku nsi kuneeno ekikyasembyeo kuba kufa kati omuntu w'omutta oba tokoze win kuba ffe tetumanyi abantu bano abafa baddawa gye badda wabi oba gye badda walungi yensonga lwaki omuntu wotta omuntu oba tokoze win because tomanyi gy'omusindika wali watya okitegeera kakati munnange bawala bannange ne bakyala bannange abalina abasajja this is the reality and this is real nti abawala baagala abasajja balina ssente ne waba mufumbo nti nga newona amugala nomugamba mvira ku musajja tasobola muvaako ate namwe abawala abakazi bangi nnyo balina abasajja baabwe nga naye kuba kukutta olw'omusajja we nina stories enzijanga nkola nakuba temuzitegeera nina stories nakolanga ingambagamba ova kukya kugamba omusajja nti guwo now you own this person osobola n'okumuttirako omuntu yenna nze mukwano gwange yali agala obalwepinge mujjawe bakole buli kimu ku mujjawe omusajja yamusanga alina n'abaana mukwano gwange omusajja yamusanga alina ebizibu bye bimumala nga bamukuluusanya abasukka mu 2 n'okusoba ekitegeeza teyamusanga ng'ali oba yamusookerako gweri akasooka okulaba ensi n'eggulu
mumaze just emyaka 5 sajja kwasiza kuwadde ensine eggulu oba ne bino bemuwa abakazi ebingi nnyo nabo bireeta obuzibu because if abakazi bwetufuna nnyo ebintu ne tu owninga ebintu tutuuka ekiseera ne tukyeyagaliza Africa nga tokyagalako omuntu mulala kyekimu ne tubanga tugudde mu laavu ng'oyagala omusajja oba tomwagalako omuntu mulala oba omweyagaliza that's why osanga omukazi ng'agamba omusajja wange oba omusajja ng'agamba mukazi wange awo video gye ne bagamba omuntu alina okwogera ekigambo nti musajja wange ye mukazi yazaala omuntu oyo naye mulimu ne mukamwana b'osanga nga ne Nazaala tebamubala mu makulu eyazaala omusajja ye gwayita omusajja we ng'asobola n'okumutirako Nazaala we gwayita omusajja we kawomera we kaalaala nga ne yamuteeka ku nsi tamubala mu makulu ekiriwo kiriwo ekiti this is the fact buli ssala ya mwana omuwala akula ne bayakufuna musajja alina ssente asobola okumulabirira nze ne wembera ku musaalo Esala yange ya Allah subhanahu wa ta'ala taase onkulembere ompo omwagalwa nanjagala analabira family yange anandabirira okitegeera ze sala zaffe once I get that man wallahi ne wongamba muvaako nsobola okwetolooza amakoona naye wabanga ngampa nga he provides me ngamatist kanfe abawala tebava ku basajja bamwe babawa mubitegeera so togenda kutta bawala bangi Zemukolo wange yali yagala balwepinga omuwala. Waita banga tono nnyo ne tuwulira gayi nga ina abakazi abasukka mbatano outside. Ne mugamba kati singono wamutta. Obanga babamukuba obanga bamukozesa nono tuwandipangisiza no wokusatu opangise no wokuno opangise ne wokutano opangise. Ne bagenda okongereza ko bongerezeeko. Ababawala balina abasajja bamwe bemuyita abasajja bamwe. Naho ba facing ebizibu mu facinga. Gulowooza gwabako yekka. Era naye alwana entaloze inze nyina mukono gwange. Yali wabbali nayenga yali mukyalo webbali nayenga entalo zalwana zisinga no mumakazi alwana because nga buli ndako omusajja afuna yo omukazi omulala omusajja kino mukiteke mu mutwe bakazi mmwe oba bawala mmwe omusajja ina sente ekintu ekiddako kuba kukwana because ina sente erulinga buli every girl oba mutegera but sente nange ada ayogera wallahi omusajja ina sente nyine ekitibwa kyemuwana ddala nga agenda kumpa ku sente Zemba gambye mbeerawo musajja nakugamba ade njagala nyengeri joyogeramu I'm your friend let me send you a lunch nakusindikira emitwalo 5 tomulaba ngako tomumanyi lwaki tobuguta lugabe hey nze waloga yasindika seleka ono sitole ki ono siluminati nenga muntu at the time I met him ngatabiri nako byakunkwana just is my friend semanya yali mu bukodi obwe omanyira baba yaye kakati mukwano option eyokutta omuntu olw'omusajja ye kyasinze yekyo obusiro obusembayo option yokukwata omuwala oyo bamukozese bamufumite fumite ye kyasinze yo obusiro obusembayo because teri muwala yekwanira musajja abasajja be batuloma mu inbox musajja omulaba nga ina ability then nawe no gamba alhamdulillah katonda yanjigidde namwe abakyala abasinga abali mu bufumula ddala mu abalina emitima emibi abasajja mbasanga mubeera waka abasajja ne bakola sere ne bazibaleetera kitegeera nazibaletera nabagamba tufunemu ku ddiini akatono nze adi musobola okumpita omusege musobola okumpita ki kati ze nabagamba musindi yomu mumanyi lwaki nti ne muganda wange simutekawo because simanyi byakola me I know myself nti mu maaso ga Katonda I'm very pure era nze sigenda kuswala kugenda mu maaso ga Katonda nja kuyimirawo wenti ansayire emisango gyange gyana basalidde naye nja kugamba adi nedda kino ne Katonda wange gwensinza agenda kuyimirira ku mabbali gange ampolereze nti omwana ono ali wati ne wati kyovala nga nabagamba mu nsi omuntu ali pure ali ogu that is me abasigadde simanyi oba mama wange oba baana bange sina bwe manyi simanyi bye bakola simanyi mitima gyabwe oba mukitegeera ya ensonga lwaki segeragiranya ku muntu naye naye mukama Katonda nze sitya kufa anyway nze sitya kufa because that is compulsory you can't escape destiny destination yo tosobola just jidduka you can't escape to die death you can't tugenda kufa dia naye ovudde otya enkolagana yawe ne Katonda eri etya abasinga Katonda yaba wa sente mwamwirabira mulolabanga mwe bakatonda b'ensi oba mukitegeera zobe bentukanenga makali singono sente tebazimuwa osanga yani badde nga inamukko ku kitiwe eri Katonda gwo ngamba otya mbotta omuntu because of someone nga sigwe Katonda nga naye Katonda kwa bwimuka gossa nokera ku machano ozikukangossa ngosobola okuzukanga tossa ngosobola okera ngossa mutuntu no tukanga omuka bwesibye because olwo kuwa kubwere gwo kikuwa guarantee ki etto omulala
nze ndaba wanene abantu abasobya abantu banayinze ntya okusobya abantu ntya because kimanyi kibi kitegeera ekyo ky'okusobya abantu kibi nnyo mumuyinza okuddawo ne mubitwalaze gundi no munyiiza nno nnyumirwa ati kibi provokinga buli muntu because olina omumwa ogwogera you have your phone bibi nnyo naye ate ekintu ky'okutta omuntu kibi naye tetugenda bagana kutta abantu olw'ensonga mwe muyina emitima gy'abasitaani katonda yabakyawa edde batugamba nga abantu mbwe abasezi tebaafanga abalogo tebaafanga babeerangawo ku kyalo do you know why katonda tatwala abantu babi nedda tatwala abantu babi naye tabaagala ayagala muntu yenenyeza alipiwa kyova nze kuganya ntiwekera ku lunaku lumu nga nfudde ngenda kufa ndi ready eri katonda wange because I know what I do ngenda kufa ndi ready eri katonda wange omuyimiriramu wenti era nze wendifanga bagayizi bannaye temugamba nga mboba biki mbobase nze nabina ebyokusabira abafu inabira ddala nga just wasting time omufune wamusabire edduwale nzikomayo weziti nga ye omutima gwe gubadde mubi nga badde n'amasitaani walayi teri duwegera mukwata kyova nze I don't believe mu muntu asabire omufu obashike maybe omuntu okugamba mu katonda akusaasire ekyo kye kisinga okukola naye mumugiro bamadamba naddini bonna bakumewali eri amazzi holy waters bagakuyiridde ng'obadde n'omutima omubi katonda tagenda kusonyiwa abantu baseka bawakanya katonda because temwina kye mumwagaza naye mumanyi bwe tufa gye tulaga mumanyi bwe kitufa mumanyi bwe kituzaalibwa mumanyi bwe kituli ku nsi ebintu bisinga katonda bituwa naye tetubyagala olina omusajja wakuwa buli kimu ate oyagala kutta balala maani ate nga naye omusanze bukulu kati oba kufuna mwavu maani Diana may your soul rest in peace nze nali nkusanzeeko you were such a good sweet soul gwe nalinda bye munsi muno ate two faces ono tetugamba nti mutaginge poliisi nti asibibwe nedda talina musango omusango gwe yalina gwakuwuliriza ogwo teguba musango wabula ate nkyagala tumuwa ebimuli bye nga tonnawuliriza na story eyo nti akozesezza obuvumu bw'amaanyi nnyo okumalirira era n'okugamba nti ekijja kijje naye ayina omuwala gw'agenda okutaasa out there bw'owuliriza emboozi eno n'omukyala by'ayogera kitegeeza nti wiiki ejja omwezi ogujja emyaka egijja omukyala ono ali mu story akyasobola okutuusaako obulabe ku muwala yenna bw'aba nga tabumutuusangako so much as tugaa nti ade byoyogedde omanye obuzito obubirimu era tugenda kugaa nti ade thank you so much okusirika kintu kikulu ade two faces tweyanzisa emboozi etunyumidde nnyo naye etutiisizza nnyo lwakuba nti ekirungi ekigirimu oyina gw'otaasizza naye kyandinyumye nnyo ng'omuntu ono akitegedde nti wamutaasa kubanga yandibanga ku ssaawa eno abeerezaamu n'ebyo byakola naddala ku basajja ba banne ng'oba oli awo n'ono akyamuyina mu birowoozo kiba kirungi n'omugaa nti owaayi nina kye nakutaasa kyusaamu naye oba tomugambye ani era agenda okukimukola naye n'okimugamba webale nnyo naye tusaba abali mu buyinza information ng'eno temugitwala lightly ku ssaawa eno omwana ng'ono Diana yandibadde nga mulamu singa waliwo omuntu yaleetako information ng'eyagala okwefaananyiriza bweti omwana n'atyatyamuko ng'abiwulidde oba oli awo n'omukyala naye n'atya naga nti munnaye basobola okumukwata bye bye